Runaku wakutano, enaku zo mwezi tungide mkumina biri, bwemanga funye bulungi, ate tuli mwezi gwa kumina gumu, bwemanchi funye bulungi, ate umwaka tuli mbiri, abiri mgumu, nakula Friday wakutano, nakula Juma, njagala kwaniza niko baze kubanda waliku, STV, okede na fe, mnafa kede na fe, tukwebaza. Akedo kubanga, obako biyokola, tukwebaza. Akedo kubanga, oinako ugenda, kubanga, kubako biyokuwa sikina, tukwebaza. Akede mu office webali. Akede mu katalo kubako byokola webali. Nawo akede kubango tulira batugamba nti webali. Tuala kubaza na fali social media platforms tubagamba nti webali nyumba lile. Tuala kubanga mtugoberera abali ku Twitter, abali ku Facebook, name any other social media platform. It is the weekly roundup program. The panel yetu seda. Ne before I can actually kusaba bakuru bakula museko, yala kujukiza nti no. Weekend abade mu bintu binyonyi de bitambote. Bien sûr, on va faire wakwayo petit bakama bange babeko faire un petit peu de temps. On akati ya Dr. Museneno versus Honorable Yona Musinguzi achikira abantu bantu nga mu parliament ngeva kubukadde bumbi asatu mukamu abagamba nti babu abakulu bano bana science bali researcher ne abakulu bagamba nti no teri kavayo ensofa sikyagenda maaso nakulegera mu parliament walengedde nga abakungu abakulu abamu kuva mu kirimu opposition bagamba nti no ddala mutuufu ensonga eno bagirumiza manyo ensonga ya kosasi naye ekyagenda maaso eranga omukulembeze chairman wa kosasi that is honorable Joyce Senyonyi agamba nti no abakulu abatwala ekitundu kino kya railway ddala mutuufu sente ze baalya zaali nyingi nyo nyini ddala era ne bagamba nti enjawulo wakati w'obukadde ana munaana obuwumbi ana munaana n'obuwumbi asatu mu mukaga waliwo enjawulo y'amaanyi nyo nyini ddala n'oggula bye bayita ebigaali ebikadde n'ebikaddekadde teggulu bakizudde nti ery'ettaka ate munafe ate nalyo eritayina oba eryayitawo ettaka lya Uganda Railway. The Red Card Front ekyagenda maaso kusalaga ebitundu eby'enjawulo ebya Western Uganda era nga batulaba nti buli bagenda bafuna abantu abakola ki abajje ne bawulira enjiri yaabwe ekwatana ku kisinde ekibayita The Red Card Front. Poliisi egamba nti nno weekend yazuula yatulaga face za mirundi ebiri abateeza okuba nti nobwe bateeka bomu ekoma mboga era okusinzira ku Afande Fred Enanga yagamba nti nno bebano faces ezino nezeka namuwulire era ne bagamba nti bagenda maaso kubaga bagenda maaso ne bakwatayo omuntu omu omulala yali yabuuka ku bus ya shift bus era bagamba bamuyina era ajja kuba ate abaliddinga ku other abantu abalina okubanga bakwata. DRC Congo n'ensonga ekwata ku banoonyi b'obubudamu ndowooza bagitegedde yakulamusako ku mukyala Irene Nakusite okuva Uganda Red Cross bagamba nti kati lunaku luguru babadde nga nsanvu abayingidde ate 9 ne bagenda balina nga 10 banoonyi b'obubudamu abava mu DRC Congo. N'ensonga ezikwata ku Ethiopia ate muganda wange Alpha Jadnyonyini ddala ajja kuba atwitira ku nsonga ezo. A week yes, Science Innovation Week. Ebaddewo week eno yonna yagaddwawo President Yoweri Kaguta Museveni ne bye yayogedde mulangira walijja kuba nga atwitira ku nsonga ezo. Nakuleggulo mukwano gwange Bigirwa Moses yalabiseko mu kkooti nsonga zibamuvunaana kibaita extortion ogeza okubanga afuna sente mu lukujukuju era ngaazijja ku Right Honorable Deputy Speaker Parliament is Anita Among. Yale viseko mkote na kuleguro. Tene nsonga ya polisi gamati. Njagala Honorable Oba. Njagala mkulu Ebesiji. Ne Honorable Zakeba Je. Babeko ibanyi nyura. Baga manti baina nteka teka yoku banti. Bamamula kwa Uganda eno. Baine batubuli nteka teka jije baina. Nebisinga Oba nebidi mkowa. Njaku sabara fatu msuka kwa mseko. Uru wakati nkawe mkulu wa sajia kwa mseko. Atinka wene mkuru wa Reed na yako mseko. Arafati msoke. Abadabi afabaru unja salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwase mtiawe na jimu sinziru. Kuwanga mtraba, kuwanga mnye kumide. Kungamba STV na kusingida la the first show. Na kukutano mkuru nga wabagambie. Tupa tu ingide, utuverenga, tupa temela kumusonga. Wete mikoze ama uli ni mwiki. Wamusabitu wakati. Atoku wale tuwa yaukana na mwenga tuliku paneno. Nga wedi neva nange. Mbasabida mwerenga mwerenga kumufune. Ukutesa no kupanya. Bwati wala bisi mkuru Arafat Musoke mlangira wa sajia olero kankole mkunchuka chuka kansoke wa mgana ya mkuru waridi mulindwa chairman wa vuka kwa mchumina cha FDC atela abamu the red front the front chisende cha front mkama wangu mkuru mulindwa bala mse kutulia kudobozidio abatula ba
Elaba kuuliza ku TV ya Tenganzi, STV, balamu siza akonate, mwasuze mtia. Bila kakasa mtia basinga balina mkubo bagenda ku mirimu abalaba atuse, bagalizo na kolungi. Koze ranzi kiliza nate nkuliseyo. Abayizi betu abadde ukasozi kabayizi Makerere nga muri mu kusekendekero nga tuunzika campaign okay iyo kubira nga tufuna guild president wechinana mu musango wa kasozi ako FDC awamu ne bananchi ukachuka twakide bendera ye mukuru kamulege yo bedia haya akoze omulimu omuyonje nyo okuva campaign we yatandika pako na kulugulu era neba za abayizi abatula z'amaanyi n'obuwagizi yonna gye twayise nga batukakasa nti olwaleero ensolo ku kizigo kweri era olwaleero okubiriza abayizi okuva mu hostel okuva mu schools ez'enjawulo ogenda okuba akalulu kaabwe nga bakakubira oyo akutebendera y'ekisumuluzo kamulege ya Hayobed yalina ekisumuluzo ekigenda okusumulula Makerere era yagenda okusiga akasozi ke Makerere kaina Ivory Tower kaina kale gye bayite ya blue bosiri akasozi akaka akayokebwa mukuru wali kakati kamwe kibuzo linda kakasa lanje aliwe kibuzo saidi za wani nesebo itsebo buza ka kibuziza bade nange negomba mbuza ye enna musa ye ekiba ndiye agenda kuchisumulula nga pe kisumulula Ebisi ya na vena ya ine chisumuzi chigendo bisumuzi. Ya bitevi kute. Mungu wasi. All right. Mkuru Walid. Ndiwa zapati wala misiza kufanafe. Mulangira wasajja muna NRM. Atomo badia. Atula msego. Abantu ba Katonda abatulaba na abatuuliriza. Bala msiza kwenye mulimari ya mkama wafu Yesu. Neba za Katonda. Kubanga. Achatu wa dobulam. Sanyukira wamu na haba sanyuse. Ate nsasira haba lumibwa na haba filibwa. Tuso kusasira kwange. Okubagiza kwange. Eri ministro yevye njigiriza. Okusingira dale. Chitongole chevye njigiriza. Mbravidizu wena mirembe. Ate nembwa kabakabu wa Buganda. Nsongachi. Nafe mukanisa ya Uganda. Yes sir. Omukungu. Baka Mare, okay. Abadde Headmaster we Buddo, Chitalo, yavudde mbulambu ensino. Chitalo nyo. Era nsaasira nnyo mukulu wange Omulangira Peter Ssenyimba, abadde amumyuka, kusomera e Buddo, naye nakubadde ebyo byonna weebiri, ffe Abakristaayo tusigala tugamba nti mmanyi ng'omununuzi wange mulamu. Era bwe tulimala okuva mu mubiri guno, amaaso go gali mulaba oyo gw'oliraba mwene kale mwami bakka Katonda we gwe yalokokera agenza okumusisinkana Mukama amubeere amuwe ekiwummulo eky'emirembe bingi ebinkoledde amawulire mu wiiki tulinaba kutuuka waawo naye tugenda kubyogerako tusaba Mukama atuwe ekisa atubeere tuwuliziganye naye twebaza nnyo gavumenti ya TV eno okutuwanga omukisa okutuyita Wako bituongerako kulokulaakulanya eggwanga lyaffe. Bannange bavubi, abasuubuzi, Fish Protection Unity, Minister, Jara Adoa, Director of Fisheries Resources, Muchara Okupoti Nyeko, nabonna abali mu mulimu ogwo, nsaba Mukama abateekeko ekisa. Namwe bannamawulire, Mukama atubeere tuwuliziganye. All right. Yeah. Twara kubaza mulangira wasajja atibata wala bisse kuva mu kibina cha NRM atera nga mobilizer wa manyi nyonyi ni dala atera nga mbadia. Tusubira kwa tufuna ka honorable Jabija Kawa na batu se Jacob Mutegera nga tunabana anaba wokutano. Kasera kano mu bufunze asinda kuba ansaba kama bango baba tuuli chikuba chiba ko ledda amuli mu wiki. Tuba twara kusasira ntube kapeka. Kapeka central ward, the ward central something like that. Bomu yatulisi ne tomuntu yabadde akba welding yabadde anaba scrub yafudde omwami oyo n'abantu balaba nani ne babuka n'ebisago eby'enjawulo esaidi ze kapeka wali komanda wa mwine yeah actually komanda wa mwine naye
bagenze okunonyereza atawala teka ati nebazula tebiringa bomu atinga nabe byebiri eyo saidize kapeke eyo so nsonga zakula likirira ikula likiza ayiwa eno bagaje kintu kibaruse kyefananyiriza kati bamaze libakakasa yabadde bomu ngabaga manti mayinzo kubanga zezimu kuzaleke wayo mukasera kali akolutalo watu baganye bayinzo kubanga tinawe mbutainawe yekusa kubano macho bagambi so nemiti yana ewa honorable Joyce Bagala Judith naba ko banalule iye bwo mulonze okay emiti yana arunda nalule ba mulunda we fudwa electro commission okay watu je manyi nti ya Julia amateka gagamba amateka gaga tutegeko ku rangiro nemesa badda kwa ajira chegeza na chegeza nti baagala ya chali mu parliament ngomba ko mulondo ya julira oba yakwata ebisu ya julira gamba ndi naye kwata ku bisu emitiana bo muzikiriza mu koti kuruno munazikiriza ate kubene wajikiriza mungu ge usaziza mu anti bana fene bagamba ntebala bamazima mu koti za Uganda kati ateze bazemo babagenze mu yakise kwa emitiya naba che bakoze abakadde abafuna sente za bakadde ababadde bazifuna buli mwezi bo baba gamenti bo jjo kufuna sente za bakadde boti tumala kukuba kaki kaiso kaiso wali ekiji butukuba kaiso matukuba sente za bakadde bo anji bo bakikoze okulaba nga baba kunga kubaye bakwa bafuna akayiso ka covid. Well, nja kusoka ni mganda we mkuru Arfat. Lero gojo kusoka, akati tuja kwa tuka wa mganda wange, waridi mridu atetu tuzikene mulangira. Chichi, echikore damo uliye mwiki. Chizo kumkore damo uliye mwiki. Waluna kuruwa kusatu. Sentebe, wakachika kano nyeleza, kumsimbi, nebikoze seba, nebikuliwa, kwanga la tulia Uganda, kumsimbizo uozo mwi uomu soro. Manjituwa nga mkuru Jose Nyonyewa, Nakawa, Yumbu, Mwanju, Baba, Nakawa West. Kukubayo na tutegeza nti ya wechi tongo lecha leiru inadaranga baita mwami ya kulida mwibyo kukula ibi utubi gendo koze sebwa mkuru Chimera ya kwa subu ufuna anjizibwa ya kula ibi ama tanga na ibi tategele kekabamu ya sabo musimbi kwa abukade na abukade wapu umbi na abumbi ya merenga akula ibi mkubiani ibi gendo koze sebwa kukudu rafurugari yomoka unubamu kwa saka simbi kano na agenda akula ibi ya na ibi tatu kakanyi na mutindo tebiko makuwa kwebe tebija naku tebiroba tebisobola kuluma ko bulungi kutambula ko ate na bo yakula kusinzira mu alipote za soka byali biraganti byabo bina kubanga bikoza saka ya satu mukaga ya satu mukaga bibya bo yaleta ate ba kule bikadde kubiri bya saba kubanga bikulibwa na byagulu bombi ana mu mukaga ati kino nechija enviri ku awali kachiko kona kakosase aga mati yivikade chitwe chikade ade chiba chitianga chisi nge chipia kuchinacho obumbi kumina bubili ulamirida so na kwekula gira polisi tandeko mulimu kwa hiba benengo no mami batandika kukumuno njereza haku unamiro bande abu kuchitongo lechaba kozi mwaba chitongo lechinechalero na oba afudeni mabeda anga chinechito bachi wagira nivagamba antipuli ya waereba tekebu kuno njereza kwa kapu bazi bachi ugira yugira kembangiri ulea kundara Ati batogera munafe oyo mukuru oyo bamukuti asoze ku CPS kusinzira ku honorable Joel Senyonyi. Munangira ensonga ya lerwe ngogisawo ate ne mukuru walida bakutajogera katugende kusomendera. Kosase enonyiriza tani sokole emirimu gyayo. Zekemmanyi waliwo mu parliament eziwedde obukiiko obwo. Kali kachiko, kali kakulirwa, waya li ingini ya nakate. Aka... Yali ya faluwele hiyo. Aka mkali kabi ya ngudo ndooza. Na ye... Physical infrastructure. Nenda bako... Yali chifu ipu wenale mga agamanti. Habari kukachiko kano. Okufunida... Okuyamba company hiyo, yali ina construction zeko la wano. Tivama lana kufuna choja mumbiru. Loko. Baamaliriza bagamba n'obukiiko obwo babuyiwe oba babunoonyerezeeko kati ntandika okubikaminga hopeless
natadi kukugwa mwesubi. Mm. Kubuchiko obo nabuo. Olaba bakuve meza waliwo we bagira wano nzijukira yali diru ya Sudil obane Bank of Uganda we baganira kasibanto genda kachika ako ebisede kalika o commandant munyago we kawenda hani bakubemeza nezo kanda bane tugambe chigendo kuvao lero eh yewa wedde na nimba zizona zirembise kuguru ne tugalere ne tonya eh mama yebya gwerera nga bwe mwabiraba akati ebyo senyonyi byaleta wendo bachali mwezi mwana muto oba sibiraba munyonyonyo nabo babera nebirala bakola nebatu excited ni ulangira tuwewonya omkuru akugambye arufa ekigali kigali ekyana nogole kyana ekikadde ekirimo expensive nureka we kyana ekitalimo ekikyali ekitonje kito ali report nyi baze kolera byonna byebakola byali badde birungi naye we mind about the consequence kyekigendo okuvaamu nga lipoti Bayibuli egamba nti nwana olutalo olungi okutuuka ewawakanirwa bwe musimbula ne mudduka okuva wano okutuuka ekibuye bwe noviiramu wali ku madirisa nga totuuse kibuye era balikogonayizi nga atuuse kibuye ye yadduse naye nga wano mwasimbudde baki kakati nebwe nakube meza nebogere ebyo byonna byonna katubalinde mu lipooti then tulabe ekinaaba kivuddemu tunalowooza nti Ssenyonyi ye Ssenyonyi honorable mulamba honorable Joel Ssenyonyi Yoweri Joel tunalaba Yoweri ky'onooba okoze naye nze saagala ebyo nabimalirako budde bonna bonna banoonya kugaziya fraprates zaabwe you know mkulu wali mlindwa ensonga ya egali yomukka n'ebuvuyo bugenda maaso n'ebyettaka ebyo nti abaanange gwe tekweraliikiriza nyonyindira gyetulaga maaso awo nzikiriza nsooke nyanukule muganda wange omulangira mbadde nkubuuzizaki omulangira ayina komenti gyalaze ngalaga nti akakiiko tebulina makulu bulina njagala ndooza n'abatulaba bakimanye nti bamanyi obuvunaanyizibwa bw'obukiiko obwo bwe bayita oversight obukiiko for opposition tukulembera obukiiko buna okuliko sase okuli government assurance ya ebisuubizwa and implementation okuli local government accounts committee okuli public accounts committee pak obukiiko obwo buna so obukiiko obwo buna omulimu gwabwo kuba tochi na kunoonyereza nsimbi ya wa musolo okubeera nga teyinonebwa era akakiiko kamala kakola recommendation alina okussa mu nkola akakiiko recommendation z'akakiiko erina kuba gavumenti ng'eyita mu bitongole nga IGG tulowooza nti ripooti bw'ebeerawo IGG etwalibwawo wa IGG IGG n'atandika okukola investigation bano bakola ripooti n'ekomaawo nebejikwasa gavumenti we mbadde njagala okutuuka nti tuyinza okunenya gavumenti nga tuginenyeza ku mukono gwa IGG kyaigg gavumenti ekoze kimala okubeera nga ripooti ezo eziri investigated IGG azongerayo mu maaso okubeera nga abantu bano tubakola ki okugeza omukazi bagenda kyali kikakafu nga bagenda yatundira nga banka ku ssimu kyogigula bukadde 10 nga tayise mu process eya bidding eyaki na buli kimu n'afiiriza obutitimbe n'obutimbe bwaki olwalo bwe twebuuza lipooti kubeeraga bulungi nnyo biki bagenda bye yakola olwalo twebuuza gavumenti nga yo receiving n bagenda yamukolako ki bagenda akyakala alinnya ennyonyi ava kuno adeeri ekibuga akiguza akimazeewo munyagwa wa FDC yakolawo ki gavumenti yaba n'omulimu gwe kola investigation n'akola ripooti yagambakiripooti gavumenti najja mu paalamenti n'akola ripooti n'agisoma eri paalamenti neebeera nga kwegamba egenze on record follow up obuvunaanyizibwa bwa gavumenti kukola ki kutandikira awo n'ekola investigation z'abantu obuzibu buli mu gavumenti exactly etakoze mulimo kuluma baateekawo ezo ofiisi z'aba IGG nga biringa sike ya crow
bano baweti wa beti kamia alia emirimu tegiri yokwanga olwalo beti yani badde alumanga yali ku receiving end parliament yemazo kola ko mulimo nga ye beti kamia a picking up from there na kola investigations abantu batekebwa mu mbuga za mateka ne bavunanibwa ne basesemezebwa ne sente za pe ezo mu omusolo. So kati obo buvunanyizwa report ene gamba tikundi asibwe baba bakola conclusion baga manti gundi ona asibwe oba anonyerezeko bakwatiwe akwatiwe CI awereze CID report bwe tike gamba exactly kola recommendation bwetyo ona akwatiweko asibwe akoyatia tewali chikolebwa government yenge kwa yina coercive machinery eya set okolecho government yina gundi okugenda mu koti okubera ange sobola kuwanika abantu abo ebyo government ebikola so go buvunanyizibwa so lebugwa mu government yaba mulangira kubanga okuba nti abantu bana abasinga okola ebintu bino baba babbi ate babbira government kati government tesobola kubera nga yo yesiba in the end nga ekyo nkijeko kuba tunuulira gundi mu ripoti kyakulaze nti abadde yali avunanyizibwa ku Uganda Labour Corporation omukulu Approachment. You are faulting approachment guidelines. Ezili mateka. Nti ogenda okugulotekwa okuyita mu PPD Act. N'okola open bidding. Tewali wo bantu kuvuganya ku contract. Abantu kugamba yali nga boga nti ntunda poloti yange. Togitwala mu katale nga kubanga ebeera personal property. So akati twagala government ne wano tugirabe ng'eruma. Abantu nga bo bawanikibwe. Waki mukotu webanga yomuntu kwa badia kwe wanaga kazinda ila esete za kazinda mwami ya mama mbabazi ngaye yalipa prime minister Baireni yaliwa kwa hivyo yunga report ila kazinda tafira mukagulie ka na mama mbabazi tuwa itu wakala wanikibwe avunanibwe kuwelepa ya sibijirimana accounting officer ogamote anti junior officer ye akwatibwa mububi gwa accounting officer nga paya sibigirimana noleka ngo li scot free so twagala coverage kubanga ababite tabba muntu omu abera ne network amwabira awo nabona bakola ki twagala abantu abo nabona babere nga bavunanyizibwa so fetuko tuyooza nga FDC government yaba wasajja kati je tulabanga eri mu transit efuluma ne bwene batesobodde kuluma ababbi bano government yaffe FDC bwene bekutwa obuyinza tugenda kulondola ensimbi y'omusolo abo bonna ababbye ssente ababbi bali on record ffembe FDC tujagenda mu akayivu tutunulire records eziri mu parliament obubbi obukoze awo tugenda okupiikingira tugende tulume ababbi bonna ababbye ensimbi z'omusolo tubakwateko bawanikibwe tubasesemye ensimbi y'omusolo omuwi w'omusolo asobola okubeera ng'afiiringa ku ssente amaanyi gampedde mu muganda wange Nuwa wempulidde muto wange Walidi agambye nti ffe tulinze kebera mu likodi mu gavumenti ejja bwe tuba nga tugenda kulinda gavumenti yaba nga yegenda okujja oddi tukwatirako ate mulemeddwa bwe tuba tulemeddwa katukoleki nga tulinda gavumenti yabano nzikiriza mpisewo kino emirembe nga n'emirembe tewali kiriterera mu ggwanga kuba eyammwe terijja terina weegenda kuyita gwe gy'olabanga egenda n'egoberera teriwo bwatyo Museveni nti abo babaniti olwawo babaniti bakulembedde eggwanga emyaka 36 obote beyayita ki obote yakomezebwawo mu ggwanga nga mayiti nga mayiti nga babaniti we balina okusalawo wena aziikibwawa akokola agendera mu nyonyi so saba omukulu wa sajja lekeraawo okulengeza abantu lekeraawo okulengeza abantuat least mwami Museveni yeki alina na support ffe gye tulina olwaleero mu kinaana wunzika otya nga ne support gye balabanga gye balina buli lukya abalina ababaka abiri badda ku 10 abalina bachairman abataano badda ku 3 abalina Museveni yalina bameka mu kinaana Museveni yali mu kinaana ate alina yadde mayumba 10 omu bwati yalina yadde mayumba 10 ssentebe wa mayumba 10 omu bwati era nti kayise tulabe kyekiriwo taata
nti government ekulemberwa mwa Museveni elemedwa wana kutawera ebyo byonna byowulira ebizuuliddwa mu parliament fetu inayo majority ebyo byonna byowulira IGG alese that is government kulwana kwa government ebyowulira nti DPP asaze obatekewe emisango ebitongole byonna zimwami Museveni kulonda abantu bavumu Ninga bakola bakola akati ekibagaana okukola kyemulaba ng'ekitakola ye Museveni tugenda ne tukwata n'okuma ne tuluma President Museveni n'atuuka n'okugamba nti omuntu akoze ekivve bwekityo yeetaaga kukola bwati ne bwati mu busungu obw'ekitalo kaakati bano bo kye bakola babeera eno balwana kutaasa babeera ne balooya abalungi bebabeera ne bannamateeka ab'ekitalo ate abantu bonna bebakwatidde mu bubbi ate bituuka mu kooti bagenda mwamutwala mu kooti ne muvunaana Alpha go walese nsonga bigirimana mwamutwala mu kooti bagenda FDC yamwejjeereza amama mbabazi mwamutwala mu kooti ne muvunaana minority report yamwera yamwejjeereza atuuzika bati nsonga Alpha mwami mbabazi minority report yo kyajijukira gye mwamutwala ono omukyala minisita tulina minisita mulamba ali convict Eyatani bade nakubera minister. All right. Ono welu welu. Emboze ko mu government ya moya Museveni. Emboze mwa Museveni ya moya gomo nobede ko bwa minister. Nenga yabba sente za gavi. Emboze ko meko wano. Alpha. Ngulaba ndo za mwa Museveni ababi bye ba sembeza. So nga ya didn't know wabbie. Ah kokati ya kokati ya kokati ya mukakasa actually yakwata ne sente na kama neto ndane sente zizino zizayo kokati ne musingi so musango kokati tikomia kokati ya musingi sasa tocha alivuzi kati otega de to convict mubi ata musebe nadam na mwe kibonere musebe nadam na mu haya linga kole kigendo bale meso kujja asabinge ekigendo bale meso kujja ku government kwe kwerabira ndiye kizibwe so tuzina ba minisa babi omuntu takola bibonerezo bibiri ku musango gumu singa bali babikola singa besigeta kya sobola kubera kasafati ah tebitia ku mivuye gize gikola ko ti che yali emu kuvanga ko ti che yali emu lumye ko ti che yali esindisi zaka bobesi ko ti chi yagala mbunye ko ti chi mumuvunanye misango nga 10 yagala mbunye omusango gumu ko ti gwe yali ATM denega mbakano besi ye osangidwa ngo limu bi osangidwa ngo kuto wakwato omukazi Koti che yali esingisa afa tumusoke ai challenge ensonge yalerwe tujiwunzi katutya mgambo bibiri bisatu ensonge yalerwe government ina kuongera manyi mu bantu abalabirira obabalabiriza obabalondola engula yebintu ebintu ebyo yage na tena gule kintu cha ina motino chituka no kutuka we kigendo koze seba ngati bamaze chikebera okay nyeze ebiri mirambi ile twedo kole babi gwa nebijja nebituka mpaka obigendo kwanga bikoze seba bachitegera botegezi nga bimaze no tuka ku lebe baganda kintu kijja ko tachikola bwe government atenga twalaba ko ensonga ye mojukira ko isimba damu ne yakaluma bamala okubanga no mukulemeza azigudde bo bagenda okudda yo mukasera ko kulaba yonga ne bibyo nane waya zibako zisaa ofune ebintu ebyo bali bali ntindi nga nayo ofu government ya musezango byonali mu government ya government yes mu government muri government za chikola chuka ze kwatidwa nyenda kuenda yo mukuru wa leading aya yetwala mwali ni mukuru wa sajja ne njukiro lunako mukuru katuntu yali atu se kuchinyusi chensonga zanyine za yogera keza Bank of Uganda ne bamuchusi zao ne baleta bwana munyagwa awe byakoma erwo buyinze ese aliye uli no kulo omuntu akulira committee eyo njagala kuwa information ngaye ino kulonda njagala kuwa information Bank of Uganda tuntu mami wakosase nsaba kuwa information ze burungi nyo nsaba information information ona lebo katuku yagenda okuchusibwa ngali info nga report yako sase ya Bank of Uganda eri close era katuntu yaji on from the on floor of parliament na soma report buli muntu yega iri FDC ya soma report no tukanye report ya yena zoko ya kongulu de dela na ajisoma munyago ya tayakola ku Bank of Uganda ya soma no tayagiko yako tayagiko yako munyago te yako tayanonyeza ku Bank of Uganda weyagira mbuyinza ngati ya person bwe twamulundira yali nga katuntu yali amaze okola report ngati ya mani wako sase munyago ya naye bwe musajja olowoza bali bonna bo bulira babera najja ha agenda okebere gendo okebere tokayana oyine simu gendo okugolinge gendo okugolinge za munyago bana wali gendo okugolinge gendo okugolinge ate gwanga litusa ekizibu kye gwanga lino FDC mwe mugendo okulidda mudde kwata nabo bagenda kulidda ate nawe tuubia abo atugambye babwe balidda mudde atugambye kakati nga mugenda okudda mudde kwata mwina okubanga ebintu namwe mubigusa kubanga kyonenya ali mu buyinza ate twagala gwe kyobokola
fault ya baku mweme njini ya wefu disinga mwonoze katuntu mwomu jeko ni mwleta mnyakwa awo na reporter ku Bank of Uganda na kati ate ya liyeli concluded report ya liyeli concluded katuntu na ajisoma ku Florida Parliament na che there's a government ya ino picking up kati yoneni yoti ya mnyagwa mnyagwa ya li nakola chiku report ya liyeli concluded ate ya bidala ya liyeli ya ina kwa input ya liyeli kola Ngachi chio muvuna na jaro mburi ya chichi hata gusa. Aha, please. Abatulaba tuwa gala tuwa webali mbomane. Wachi batulaba. Jaro mburi ane mnyagwa. Nti yatandika probe kukomiti kugundi kunsonga buweti. Neta guka. Kileto nbole. Anefula atamanyi. Mburi ya chichi ya kora. Aha, nze jaro mburi ye. No. Bole ese. Burden of proof. Jaro mburi ye. Burden of proof. Egwa kugwe gwalese debate yeno mubdiru okufuvinga ntimunyagwa yaleta debate mu parliament yaleta debate mu committee neta bela conclude gwejete agwa kirese gwo kireta gwo kirese gwenjegalo mbulire nti yatandika na atakonclude murangira oina koyogera cyo kudamu mu bintu bino byonna kiri kimwe kirwa mu bigambo bibiri bisatu nti akabonera ko kunguru akulagenga akomunda akatalabika watu Bible bwatulambika obulimbo buli mu FDC ebikorobere ebiri mu FDC ne missions ze FDC ze mulaba tugugube tubalemese tubachayise kakati bwomanya implication eziri mu bigambo ebyo byonna byayogera byebateekateeka okukola oba munyagwa yandikoze oba ani yali akulira akakiiko yandikoze ekigenderwa kyabo kyali kya kubalemesa. Obadde bagatusobozese government kyali kya kuguguba. Ekigenderwa kyabo kya kukuba. Nze mbadde manyo ina ne kyogenda okuleta. Omulimo gwange nde FDC kulemesa mwami Museveni kufuga gwanga. Ebintu bye tukola ku FDC esawa abiri mu nnya tupulaninga kulemesa Museveni. Sombo zembade manyi to inene kyogamba kisimba ekisinga kawo neto ina kyogamba gwanga ekisemba yo tutambule bovayo no gamba anti abantu abafana nabwe batyo abacha ina nendo uza ndio sobulo okufuwa efirimbi government inegwa obo kuba akasepichi government inechuka nenga bo wadobu yinza bebalozo okuchuwa obuzibu buliwa nga America mu government ngeze bungereza yetuko pa democracy wabi nebyobufuzi wabayo government zoruda oluwabula government era ekirondesa ba minister bana abekisikirize nti weteke mu bigere wali badenga gwe minister wa works na ye gwe bagambye nti gwe minister wa works owekisikirize oba gwe bagambye nti gwe wali kulida akakiiko kano mwami munyagwa omunjukira bintu bya binyanya mukuru wa ride tomato sauce awo tumfumise ekiso awo tu akatemba biba awo tuvude ani aba we gwangamu awo tuvude mukuru wa ride gwe sabwo ina kati kyeche kore dama uli ya wiki ya yembozi ya rile tujigadi tugeze kumbozi ya ya abigirwa ayinko kukuchi abigirwa yinko lede wiki yensonga jetu wala liye mparlament ya lete dua mbaka wantunga mwa municipality yona msinguzi nga vuna na minister umuna science mchala msenero okubira nga mubi era yes kyabadde mu record mubi ekoti yesalawejo no report parliament yino buvunanyizwa okola investigation report never current parliament yati labatera batadde wakachiko speaker deputy speaker nita mong yatadde wo select committee okunonyereza ku bufere bo muvubi minisa wa Museveni omuvubi tebelezebwa utebelezebwa kati pe bujidi subulina era tugenda gena mu koti mu kakiko ka parliament yako tuongereyo kakasa ndi musenero mufere nedda ba atebelezebwa sente obumbi okumpi obusuko obusatu bwamulemye okola ki okola okwa accountinga so bwabanga alemeddwa okwa accountinga sente zetwamuwa tukimuteeka ko square nti mubi sende zigulide muki mungaloze era kyakwewunyisiza fenge FDC kwe kulaba nga president w'eggwanga avaayo n'ajjayo n'ag'omu buto okulemesa kumpi n'akakiiko okukola ki okunoonyereza nga president yawa directive akakiiko mukaba tekalina bujulizi kwega president ngaalinga apreemptinga president w'eggwanga kuba bw'ogamba nti president yandibadde ng'omulimu gwe kulwanyisa babbi
Olwale president wabanga yabikirira ababi. Chitwe unyi. Sanendo za CPR. Atemu wabanga agamba. Na atandiko okome. Okuteka waka chiko. Okabu lile chokola. Yagambe buwati. Akachiko kaina. Sika chiko. Yagambe buwati. Nti oyo yale se songeyo. I hope he is right. Nti vya yugela bichi. Bituf. Nina agamba. Bibita wa bituf. I would go for him. No. Okukuma kutisa tisa. President we gwanga taina moral authority kutisa tisa ukanga kanga abantu we for this year no kutisa tisa taina muhinza kanga babaka ba parliament kola mulimo gwabwe kubanga ogumu ku mulimo gwa parliament oguwesa babako musimbi omunje nyo ye oversight ababaka bayino obuvunanyizibwa okulondola esende yomu womusolo so president taina moral authority kuvayo kutisa tisa babaka nechi kino ndoze no chronology of event ya tulaganti mwami 7 bulijjo mulimo gwe okuteetera n'ababbi era ffe tulina endowooza nti bano ababbi tebabba ku lwabwe babba nga babbira mukulu mwami Museveni kati lwaki ajeyo n'ag'omu buto okuweereza Museveni bw'abanga mwami Museveni talina nkwatagana ku ssente zino ezoogerwako maliza kamunga maliza kinajjukirwa nti mu paalamenti ey'omukaaga yali oweekitiibwa Winnie Kalagwa Byanyima eyali omubaka wa Mbala Municipality. Yali chairperson wa Public Accounts Committee. Committee ye yavayo. Nega nti ya hatu chizude nga jimuwezi mubi. Ile akachiko kaita jimuwezi. Muwezi ne yenye nyula kose nezimule mokola chi. Okola accountability yazo. Parliament. Akachiko kawini ne kakola recommendation. Timuwezi agobwe. Parliament ya wabaka neba nonye emikono. Wapa abulonga ye speaker. Awabaka neba jio wesige mchi. Yali president yeyita ababaka ba parliament na derabe na AM na bakanga kanga bagende ba withdraw winge mikono era tutendelezo omugenzi wa pakabulu bwe bajja ku flow ababaka okujja ye mikono ngo mchalo no Ted Jamo yali akikirira district yetu lo woman MP speaker wa pakabulu yaganti omuntu yenne yatadde omukono ku lupapula yatadde mungo obongo bwe butegeera bulungi nyo ngatali yanda duress sonze ekyo sijja kyentertaininga Erechitesu ni chisibwa muwezi na agobwa kubwa minisa. Alright. Echimwe chari kusamu kahamba kutesa. Mkulu mune wa mwa Museveni kuwanga muwalawa kutesa. Muhozi jawasa. Na ye Museveni ya koze sobu yinza abwe. Ngarobo naba gobe dua naba sonyiwa. Ye president yomu ya leso omuchara yali minisa. Yali mugavi fani gubabe sente nani ne muwezi. Mwami Museveni ye yamwejereza kubanga koti yagutyemula nti omukyala yabba ssente kati yamuwadde okubeera minisita w'akanyigo k'eruwero. So Mwami Museveni kiri by design okola n'ababbi kubanga babba ku lwe. Alright, ebyo birowoozo byo gwinga mukulu wa RID ne FDC. Mukulu Alpha, ensonga eno ogiwunza ku otya? Ensonga yo erimu ebigisa naye kikulu kiri teri ali waggulu w'amateeka. Gavumenti eno yennyini y'emu mwezi tekunnawera gumu na kitundu oba ebiri. Atogera ku minisita eyatanziddwa oluvannyuma lw'okuba nti yali enguzi mu Serena story twagikolako no yeah minisita ya true yali mu kabineti mwenyini mwakolera amateeka negabeera nga gamukolako kitegeeza omukulembeze w'eggwanga waba oyo naye yamuleka n'amateeka negamunoonyerezaako ne akangavulwa teri kigaana ono kuba nti ki naye akangavulwa wabula ati kulevo ku kikyali kyakuba nti anoonyerezebwako tanaba kuba guilty naye obujulizi bwo waliwe yalese bwe yalese n'agamba nti ono yawandisa yakozesa kampuni etaali mpaka presidi okubanga afuna esente ezinoonyereza ku ddagala lya COVID-19 n'okutuusa kati so omukulembeze yennyininnyini ate abadde avayo n'atugamba nti kubanga nga letuli mu Uganda tuli kaweefube okulaba nti tugenda kuba tufuna eddagala eryaffe era tuyinza oba tutuse ku bitundu nga 7. So wano olabira ddala nga kiyinza oluleetawo ateera obuzibu wakati kampuni etali mpandiise nakiwebanga yirimu n'essente zigenda okukola eddagala eryo nga gye zigenda oba okubanga ziva ebidiya nayo biyinza okubanga bitiisa. So kakati omukulembeze ali mu lutalo lwa kulwanyisa nguzi era y'emu ku nsonga zasinza okusimbako amannyo mu kino ekisanja. N'abeera ne kololo n'atuuka n'okukyasanguza n'agamba nti waki ekisanja kijja kutuuka abeere ng'amenya minisita kinoomu abalidde ki enguzi. Kitegeeza n'ono omuntu eyandibadde ajja okukuyambako abadde afunye obuvumu n'embavu. Okujogamba nti uyu minisita mumanyi ali enguzi negundi ng'olina kumuwa bubi maanyi kubanga abantu bano baagala okufuna protection oba oli akusobola okulwanyisa enguzi naye omukulembeze kennyininyize badde nsaba ekyakimenyewo obaddemu akitangaaze kyabadde ategeeza abantu bakifune bulungi otherwise
Mbwaizo kubikiri ya bali benguzi. Mkulu wasaji, na kule gulo minister msenero ya yogedwe. Kamera za feza badi za STV. Na agamba ntinze, obujulizi buangibu nangenda buwa mkomiti jivampise. Yani, ye minister. Na agamba sigenda genda mboba nama ulide. Kubaba nama ulide, nisunga basi tegele abulala. Nja kubuwa mchi, mkomiti. Na agamba ntinze, nja genda mkomiti. Ebyange mikoleshi, mbiweyo vyo, nambiwe nga yivine kutambula. Mkulu wasaji, nga tumu sikensogeni ya mkulu minister msenero. Mkulu agambe nti, mkule mbeze se, abakulubano, hachina gini judge phrase nze munti, babida mkule mbeze we guanga. Guti, tewe siwa denga yivine nsonge. Waliwo omuntu nga teyakuzibwa, ekyokubiri. Ani atakuzi? Ngeza kumeza. Kububu. Waliku walizi. Nami. Waliwo mtu. Mati ya kuzi. Ababi. Tubabikiri. Nga Museveni. Wawewe tababi. Wakuwa nyizo Musa asira. Walidi. Takiri ziliza mundini. Wawamu nizikiriza. Usaja mkiriza walidi. Baibuli tulambika. Isaya ya wandi kanagamba. Antibuati wayogena mukama. Antinze mukama katonda wakukuma. Era kuigirizo kugasa. Kugamba waliwe bintu vye tusaba Katonda na hatu ingilizo vele ngogasa. Mulimu abantu wababu kastepwe. Walidi. Tetujia kugasa wabi. Okugasa wabi te chichiri mwe chichiri mwe gundi ya fe mvoka belari ya fe. Esewa wendi. Mutuwa bakute. Mkuru wendi wa. Mkuru wendi wa. Esewa mkuru wendi. Echoku wendi.